It's a special sitting, as you may see, but we have a problem here, as you may all notice. Twafunye information yeralikiriza nti ensimbi tezigenda kuwebwayo munaku nga ze baali bagambye. Okusooka, ekiwandiiko kya Deputy ED kyabadde oledde nga kireese ensasage ng'alaga nti ensimbi nti nti ba beneficiaries abaakakuŋŋaanyizibwawo as of munaku zino nga nnya. Ekiwandiiko kya Deputy ED kyabadde kiraga nti categories ssatu zokka ze zaakafunibwawo. Aba taxi, aba teachers, aba private schools, wamu neba artists, twagala hudu neba tunyonyole. Sembayo lists, structure eriwo ffe twagala eddemu etekebwe bupya nga nze banga ndiko cheya mbu nze ncheya linga ne mwami hudu. Naye simanyi mekanizimu ki n'enteekateeka ki, baani bammemba abalala abali ku bukiiko luno. So twagala ekyo twagala tukistreamlininge tukitereeze tumanye nti task force eriko bammemba be bano ono noli.